abakyala bedda abalinga balungi okusinga kuba luno mu mpisa nga katonda kakuyamba nojja omufuna nga kuyisiza ddala ddala nga kabaka bali bawuliza nze baabanyumiza mu kunyooma omusajja kiffe kyennyini ng'ositukwa otya n'oleega ekifuba kubaleeyakuwasanga olwo bukya gwakugobe kati ebintu byakyuse nnyo nno bassebo ndowooza tuwasa kati basajja bennyini nze gwe nnina ewaka gyoziyangwa mu bulago nga meseji eyise buyisi ku ssimu bannyabo obujja bwabeetimba kati bafiirwa n'obugaga enkumu aleka maka gaawo najapaala olw'okuba awulidde mujja butebe nze nayina jjajja abaamunyumiza bwe yali n'abakyala mwenda gwennyini nga n'ebisenge mu nju yabagabanya nga n'emmere ebafumba mu mpalo nno bannyabo bazaala abaana ne babakuza era mwe mwava ne bakitaffe bennyini ng'omwana azaalwa n'aba mukulu nga tankana muzaala mu bamaama abangi jjukira naggambye nti byatabuse ng'oyagala okumukuluma ku mmere geza omulageko kumuggyawo essebo oliwunzika gwe weebakidde eringi nazze kuno obuwulize nga kikulu nga kyebakuutira n'omuwala alumba eddyalye leka nnyo kutuzinzije n'emboozi eya mwami bayomba tuseguka n'omu ntebe mwami bayomba yali musajja mukulu nga ne mukyala we yatendeko empisa ng'era yabuulirirwa nnyo mu bakulu kibaawo bw'oli kyakugamba okikola mutasubwala bajje wa mwami bayomba nga bayomba akkiriddeko mu lusuku n'atandika okutokota mukyala bayomba omukazi ajuliza bbaawe yennyini sandiganye byonna byozoŋŋamba naye olina okusaba mwami bayomba zikasitaana akkiriza n'andagira kyagamba kyenzijanze okukola mutasubwala bakkiridde olusuku asisinkanyeyo mwami bayomba n'amulaga obwangu bwaliko nti bwandasi sikubuuzizza nsaba ku mbazzi mukulu laba abayomba bwajjaalagira tiyambuka ewaka omukyala agikuwe kasita onoogizza leero lwennyini ekitto omukwano kwazika ssebo mutasubwayo asimbulira mu jjiya laba asisinkanye mukyala bayomba nti bala akulagidde era bw'ogimpe mukyala bayomba nyamba tokola ttima omukyala kwe kulagiriza bbaawe tono omusajja byasaba mbu gwe ogambye mbimuwe ko mwami bayomba nti kimuwe ng'ategeeza mbazzi musajja wattu yennyini omwami agenda ova mu lusuku nga mutasubwa ali mu nnyumba asimbye obugere enjogera eyo kwe yava okuloka tyemboozi endagiriza esaana wa mwami bayomba wadde emboozi eya mwami bayomba mankulaga buwuliza ab'edda bwe baali ng'omwami kyalagidde okukola teri kyogaana akagoba emubiri gonnyabo bazadde bannange mwenna mbasabye tutendeke abato bano abayinza okuyiga akakyama amamera naawe olumanyi anaabayiseeko gwe tubakwasa eginiya empisa ez'edda zisaanye okudda zaayambanga nnyo abaana okukula ow'ekyaggwe n'eri ebuddu nabeeyisa kimu bajjajja baali bagezi ebintu bingiko nze bwe mba mbibaze ebireetedde abaana okubula n'ebisulo mu masomero si birungi ddala metroni atuuza atya abaana olukumi gunsinza beebuula ng'embayise mwe mutwalira ddala obuganda obunene tubasange mu masomero gye babeera abangi tuzzeewo empisa z'abaganda ez'edda bazadde ba leero bambi obalaba okunoonya ensimbi lufuusa olutalo balala bali mu buwala bunnagenze okulaba ng'obudde bw'abaana tebabuyina ensesasisi kati ŋŋenze kutuuza bennina eka abaweri bali abakulu baagoma n'eno duniya ebiseera ebyo mwe nanoonyeza ennyo ensimbi sababuulirira ssebu n'ensuwanza amasavu topiki ya leero bwe ntyo ngimaze ng'essira nditaddeku mmwe abawala ekibalemya amaka nkinoonya nkibulwa lekanya mpisa ekitiibwa wanga bbaawo ndi wakkobe essebuuli beeri olifunye era nazaalibwa nnalusuga eri ekiremeezi eri ekiyisira mu nze siraki omugenzi ssebabiye yeekuula ekirume